Bw'olabira ewala mmotoka zino ezisimbye ku kisaawe ekyennyonyi Entebbe oyinza okulowooza nti bannyinizo beewummuzaamu oba baliko gye baalaga, naye si bwe kiri. Tutegeezeddwa nti takisi ezisaabaza abantu abava ku kisaawe abasinga zibamanyi nga airport taxi ziri eyo mu 2024 naye nga wetwogerera ezikola tezikyasukka 50. Teddy Nangoobi y'omu ku bakyala bakola omulimu gw'okusaabaza abantu ku kisaawe Entebbe era nga aguluddemu. Tubadde nga tukola era nga tuli bulungi. Nga mu butuufu asembyeyo okukola omulimu akola emirimu ebiri. Nga tufunira ddala ba client. Ono era tutegeezezza nti buli akolera ku kisaawe mu mulimu gwe gumu nga buli nnyonyi lw'etuuka nga waakiri afunayo omusaabaze gw'atwala e Kampala. Osobola okujja no ku makya ku Kenya n'okola n'okomawo n'opiikinga ku Ethiopia n'oddayo. Kyokka olw'ekirwadde kya korona embeera yakyuka. Kasita balangirira korona ennyonyi zonna bazisazeeko emirimu tewakyali. Emboozi y'omukyalo ono teyawukana naye abalala abatonotono be tusanze ku kisaawe Entebbe. Kino kibatuusizza n'okutandika okukolera mu mpalo waakiri buli omu abeeko kaafuna. Basazeewo puroguramu yakolera mu shifts. Olwaleero oba ofunye kawunga. Emisana oba kafunye ekiro tobeerawo. Yakoze ekiro nga nejjo yakola akati nga tuleka taata akozeeko nga naye agira ki nga naye akola. Naye kati wetwogerera ssaawa zino amazima geetaagisa ojja n'osiibawo nga togenzeeko Kampala. Kuba ennyonyi esobola okujja n'eggiramu abantu 5, abantu 6. Ennyonyi yeebadde ereeta Kenya Airways ng'esobola okuleeta abantu 6 nijja eggirwemuddemu eggiddwamu abantu 10. Embeera okumanya nzibu n'abasaabaze be banditutte wadde ssente bazaagala naye babeekengera. Ekisooka ajja tumutya naye atutya. Ate bw'ofuna omusaabaze ate n'osooka n'omwekengera nnyo ng'olina osooka okumufuuyirako. Ebiseera ebisinga bw'omugamba kankufuuyireko ate oluusi n'akugoba. Naga lwaki onfuuyira onneekengedde. Balina okutya nti singa wabaawo okuziyiza ennyonyi ezimu okujja mu ggwanga bandyekanga nga bazzeeyo mu byalo. 9 ku 10 kitukosa kubanga ezo ennyonyi eziba tezijja wano kitegeeza tetuba tetulina kye tukola. Tugenda kuba tukosebwa ddala ddala naye tetulina kyakukola kubanga obulamu kye kisinga ssente. Tutusobola gaana kubanga eyo yonna eba nteekateeka y'okutangira obulwadde. Ky'ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'ennyonyi mu ggwanga ki Civil Aviation Authority kiriko amateeka ge kyayisizza kubakola ogwa takisi ku kisaawe. Ekimu ku ebyo sanitizers mu mmotoka era tubakubiriza okuba nti babeera ne masks oba ne gloves era tubasabye bafune ne temperature gun epima temperature y'omusaabaze nga tannava ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Bano era baakuddamu okubasisinkana okusinziira ku mbeera nga bw'enaaba. Era tulina enteekateeka okuba nti tujja kuba tubasisinkana bonna wamu badriver n'abasawo abakugu babayitiremu bulungi enteekateeka eno.